Ate abantu mu bitundu ebyennaakulabye bavumiridde nnyo abasajja baganza abakazi kyokka bwe bamala okubatikka embuto ate ne bamalamu omusubi. Kiddiridde omukazi olunaku olw'eggulo ono yataayizza omusajja eyamuzaalamu omwana nga mu kiseera kino tamuwa buyambi. Omukazi Susan Nabbanji yakutte bba amatayo olunaku olw'eggulo nga ye twakulaze ku mawulire agataliiko nfuufu Attottodde engeri muganzi we gw'amanyiiko erya Remi gye mutokotamu namufunisa olubuto yogayoga ng'agobeddwa ku mulimu. Nali nkola waliwo omukyala eyansanga n'ampa omulimu. Mu mulimu ogwo gwe nali nkola gwali gwa kulongoosa bimuli. Saawa zino bangoba ku mulimu nga nfunye olubuto. Nabbanja tumusanze mu zooni ya Kiyaaye n'akulabye mu Kampala. Mu muziko omukwano gwe Morin alituha yamubudamya. Attottodde engeri omwana gy'azzaamu ndwaliriramu kyokka nga muganzi w'ono yanyeenya mutanka ng'enjogera y'ennaku zino bw'egamba nga talina ganisa kuvunaanyizibwa. Taata w'omwana buli w'omukubira amasimu agajjako obujja aŋŋamba nti oyo y'omwana y'asoose saagala kumanya. Luli namukubira essimu ne mugamba nti omwana ali mulwadde baagala mmuwa kitanda yaŋŋamba saagala kumanya. Nabbanja agamba nti bazadde babba tiyatwala budde kubamanya kubanga omusajja ono yamwesooka n'amutegeeza ng'ebintu ebyali ebyenkukutu nga tayagala kumulaalaasa. Yagaana okundaga bazadde be yagaanira ddala siina wa kumutandikira kumujja kuba olunaku lwe nafuna olubuto lwe yansuulawo. Annyonnyodde obulumi bw'olukindo bw'alina n'asaba ow'erinnya munne Ssaabaminisita Nabbanja okumudduukirira. Bannungusa embeera gye mpita mu mbi, bansuza busuza sirina kyakulya, bazadde bange bangobesa omwana ono ne baŋŋamba nti mutwale wa kitaawe, sirina waakujja kitaawe simina waakumujja, sirina waakutandikira. Wabula nkuba omulanga maama Nabbanja asaba kunnyamba. Aye tuhe yabudamya Nabbanja asabye abazirakisa okumudduukirira n'omwana w'omulwadde kubanga naye ensimbi mu kiseera kino zimwekubya mpi. Naye ekisinga obukulu kya mwana, omwana mulwadde kinkwasa ennaku nga gwayonka tannalya ate nga naye ayina okufuna ekyokola ki ekyokunywa. Kubira omulanga eri Minisita Nabbanja, Mama Fiina n'abalala bonna bajje bayambeko omukyalo. Kulira eno twali kulaze olunaku olw'eggulo nga Nabbanja ataayiza n'okuwalabanya bba amuwa obuyambi. Expedito Ssemwanga w'emyaka 28 yatuze muganzi we Grace Mbabazi w'emyaka 3 mu muzigo mwe babadde babeera e Kajjansi. Kigambibwa nti abaagalana bano basoose kufuna butakkaanya era okusinziira ku babaddewo buvudde ku Ssemwanga kuteebereza Mbabazi kuganza basajja balala. Akomawo luli n'angamba mwana n'anvuga n'antwala ewaka n'angamba ne mwana bulaza abakazi baagala kiku nsi ya Katonda ne mugamba kiki? Mwami oyo abadde mukulu, mwami waavunaanyizibwa tasobola kukola ki? Kati recently ndabawo bangamba waliwo omuntu ajjawo nesimulabangako. Nvuuka mutalabika alina okuba nga asinga n'omukazi oyo obuto. Very young. Ali very very young. Zo namulabawo ku booda ne mubuuzaako. Omusajja ayinza okuba nga ayagala watermelon ng'omukazi tayagala nekitwala olunaku 2-3 wiiki. Abadde neiba wange naye nga bamulaba naye kiteeberezebwa nga muganda wa Mbabazi ng'ono akuumibwa ku poliisi mu kiseera kino Ssemwanga amugobedde ebweru nga bw'amutegeeza nga mukulu we bw'atalina kimutuuseeko ng'ono yaddukidde ku poliisi e Kajjansi. Yezeemu munda neyeebaka nga oli amaze omutegeeza mbu muganda w'omulamuddayo eri weebake talina buzi. Kyokka nga ate amusiŋŋanya mukute nnyini akasajja ne kafuluma ne kagenda. Nga tannijja mbudde asoose kuweereza muganzi w'obubaka ku ssimu nga bw'amuwaana nga bwe watali amukira era nti bombi bagenda kufa beesangeyo mu ggulu. Abantu badde bakyawuniikiridde ate ne bafuna amawulire nti Ssemwanga yeeyimbyemu omuguwa ku kalina masajja ndi kittamadda ng'eno ebadde egenda mu maaso n'okuzimbibwa. Abatuuze bakuŋŋaanye ne bavumirira ekikolwa kya Ssemwanga kyokka ne bakubaga n'empawa ku kivuddeko ettemo ne bakubiriza abantu okwewala obusungu obwettumbiizi. Kati yejje mu budde bali wano baganda ne ogendawo bonna bangi olwazi. Singa abadde beesiga Katonda ebyonna tebyandibaddewo naye temulingi
batta abantu. Ssentebe w'ekitundu Baker Ssebadduka alina byalambuludde ku nsonga eno. Kati era wazze asasudde bonabonna abadde bamubanja ku kitundu kyaffe, bamaze okubasasula ssente zaabwe. Then tugenze okuddamu okufuna amawulire nga yeetugidde mu kalina y'omwami ebadde tennabakuggwa. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano akakasizza ettemu lino era emirambo gijjiddwawo ne gitwalibwa mu ggwanika ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Tujja ba tubabuulira ebisinga wanaabaawo ekifo ekizuuse era wabaayo omuntu yenna ng'ayina kisukka ku poliisi kyemanyi ajje atuwe amawulire ago naye ng'okunoonyereza kukukyagenda mu maaso. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulire lino.